nangamba nwe kuyo mwala mubanda tumusobula mochitegi nangamba petuina ne hindi ngakula chino ne chino ne chino minata geza hako kulimba nila feta sobo la kukubanga tikira because we know you are and we know whatever you've been sacrificing she's trying to like ukubama and she's the one who is bad and has all the evidence ngakula hivyo I understand. It is the final channel. Be in the know. Katutandikire mu it will end in tears. Momo 19. Kwaba waka maulire mbwa yauka nyine Dax Cartel. Ebintu buli omunaloza byakusaga byakusaga byakusaga. Nimugamba nedda. Dax Cartel nato oluyimba lwaki wagaba enswa zange. Abantu ne bagamba wachi togambi deddala. Kuba kati momo 19 ndiracha alina nswa alina nzige. Abantu sewa watu kamukomenti. Ndi Dax muganda wange. Lwaki tewayimbi deddala wachi wagaba nzige yange. Woo wagaba nzige yange. Woo wachi wagaba nzige yange. Amawuli la gajia, gala ganti omusama gwebaita maybe more. Yakola mu, abayimbi wa mumanyi bulungi nyo, we South Africa. Promoter, buno chigambe kwa. Yari mukulia enzige za momo 19. Anatero zimbala. Uliwe njokere enzige nenzi jukira. Apo deti enzige mji jukira wanda Uganda. Enzige katiziri Kenya. Enzige katiziri embewe zifuye enzitote Sudani. Enzige katiziri yao zimiri demubanga. Tuwaka na nyonji nwanyi ziku wabikumpura. Nesemu katonda je ya jakse nyigomu kambwe. Yate enzige swi. Enzige ya ziku wa zonane ziguawo. Nenyo njite ya buka. Minister wenzige na mugamba enzige ze watu gamba. Nenyo njise tuagule vyo kuruwa njise vyo nukube enzige. Biakorachi. Neba mkuba kalulu. Ba mkuba kalulu. Wagamba gendeli enzige. Te watu laga wade kumulambo gumogo enzige. Kadino momo 19 ya ndetse kunzigezo. Ndoza muzijo kila wali kufaino chana. Muso wolo kumbuli. Mwala wako enzige ndembu ya tuke Kampala. Oba Uganda rinama jie. Ganja uro nyonti, gazi kubireyo Sudani ne Kenya. Momo 19, chikambi womugaga, medimo, kwen kuterede yao, ya muri musenta, ya liyo kuchange ndiva ya Dax Cartel, eno Dax Cartel ayimba nswa, chatama nyanti kati zinozava monswa, negafuka kana mayanzi amanena agomu bitoka aga brown wemba mulina ku bitoke wamwe musobolo gajogera ka mayanza ago ganyumira ngo kwata nengo abukuru bufumita negakula negavao negafuke nzige dimamo 19 tebamanyi yo business yo najja akola emusibya kunyonyi si eaostesi si business woman imbwa alina byasuula kati chechi bakimutwala anga kunyonyi buli kaseera. Omusajja ye Dax Cartel ebintu byamusobako tebyamusobako ebintu endongo kasita ya soba chemba denge zako gamba endongo kasita ya soba wano kube endongo mujja kukiriza nti industry yokka ekyali enzigali endongo kasita ya soba n'agamba ne woto oluyimba tolujjamu wadde 10 sikubayo wadde akavulu n'akyusa musajja watu kati ali mu kuyikula ayikula golodi ali kusima golo. Adeyo golo ekwata obeye sala. Kaba kapapuna kazala. Sebo mugoldi wobo mugula. Bale etawe vita kango musenyu. No gamba ebyo mbiguze emitwalo 8. No vyoza. Oje mugoldi. Na yoso volo kuoze takanoyo zentu munga na maziwe kagenda. No tasanga muwa denakamu. Na yu wadu wo gamba ebyo mbiguze emitwalo 8. No kubobu kadebisatu. Ndoza Dax Cartel mukisogo. Gwalinde era muganda wange ngukusabira omukisa ogwo kusabira omukisa ogula omusenyu ogwo okubobukadde 5 ate omalo bukuba nzo mpaka 5 kubukadde 5 njagala ka 5 kubanze ngenda kufuka mira nkusabire tebayinza kutwala momo 19 ate ne sente ne zibula
kati okuva n'olwaleero tusabira Dakisi Katero akatambi kano mukawulirize bulungi mukatereke. Dakisi Katero agenda gula omusenyu ogwo gwagula zaala gwazannya ajja mugula amwoze afune sente afuuke omuku bagaggawana e Kampala mu linnya lya Yesu nkikusabira Dakisi Katero. Naye bw'omalanga okufuna nzojanga kumpa ojja kumpaayo miliyoni ataano gokka. Ego jo kumpa ku bukadde bitaano wompaka ataano esala yange ebe etuuse bulungi. Nganda wange kisima kyerere amawulire si malungi omusama akwekiseemu. Abantu babadde Dakisi Katero amagezi. Ndi Katero wadde wakola ebintu byonna. Wadde wayoza omwana oyo kwaliwo ofaananyi obwasooka okufulumanga mu butuufu momo 19. Ng'obadaana n'abatanzi nawe bwafuluma. Dakisi Katero n'oguma n'oyiwawo omubiri. Abantu bagamba bwe kiba kituufu nga momo 19 omusajja Medimo yamusotta mukyawa kati. Kite kuba zino tezikyali nswa zookaabira zaafuuka nzige zijja kulumira bwereere. Bagamba eva ku mugendo efuuka kaasa. Enswa kasiteebuuka neeva ku mugendo efuuka kaasa gyesonyiwe ogite. Gyesonyiwe ogite omanye nti munnaaye nali manyi tulina enswa zaffe kumbe tulina enzige zaffe. Enzige yabuuka neegenda. Nibagamba it will end in tears. Bichari yao, tuchabi nonya na bagamba eno developing story. Lulinga bagamba omusajja we Dubai bichi. Katiba pinize omusajja we South Africa na yenge ndiba jichangira Dubai. Kufala no kude Dubai ndoza dola angabi sata. Kadekamu hao, mechitundu. Man, wajaje wateka. Mkama katona. Neanziza jesite kamu wade chikumi mbira wano kufaino chano kole rabantu mbira wano kufaino chano kole rabantu nese wa asaja wate kamu medimona yakolamu boncha party yakolamu anyway bia momo 19 bibu zaabuza ne Dakisi Katero. Naye nga bichali awo another developing story ye ya Daddy Andre. Daddy Andre ne Nina Rose kigambibwa ababiri bano bakita. It was a marriage of convenience. Daddy Andre bali bamusibyeko nnyo agabozi agokutigatiga bwana bwala mu studio. Ababiri abawolereza Daddy Andre ali Nina Rose ne Karokasita. Nina Rose ndoza ye n'agamba nedda. Engeri jempoleza Daddy Andre. Kanjiwewo omubiri. Daddy Andre ekyokutigatiga abaana sitole muveeko. Naye n'agikozesa ng'opportunity. Sitole n'evaawo. Wabula kati ate nga buli omu ategedde nerabika just start promoting aluyimba lwabwe. Waliwo akatambi Daddy Andre ke yatadde oba ke yata kubanka guddeko leero. Nga nnyonnyola ebizibu ebiri genuine kati abuulirako kyaliyewe in a genuine way. Era wawulira akatambi kano toyinza kubuuza nti bano baayawukana oba abantu ababeera ababiri babalabyeko ku zina festival zina awards buli omu yajjidde mu motoka ye nga bagenda beera mu kifo kimu era buli omu yagenze yekka. Kisoboka kitya? So kiri confirmed oba kiri 75% confirmed nti bano ababiri ebintu tebitambula bulungi bisobola okubeera nga bya it will end in tears. Abantu batandise okugamba nti celebrity marriages tezinaje ziraga. Jukira nakola top 10 celebrity marriages mube nakola Daddy Andre teyaliimu ne Nina Rose babadde beegaseeko ndowooza nina oku updating a list yange. Upcoming yali momo 19 ne Dakisi Katero abo wali mu it will end in tears. Daddy Andre Nina Rose it will end in tears. Naye waliwo abaliwo nga nammwe gye mubeera eyo mu bantu b'obulijjo oba gye tubeere waffe mu bantu ba bulijjo twawukana nga twagalana buli lunaku. So lwakuba mu celebrity world we kibaawo kikolera ddala amawulire mangi ne wakyaliwo kapo ezikuta kati ebbanga era z'otunula n'ogamba nti zino zo wadde ba celebrity ekintu bakikwasizza maanyi. Bakikwasizza maanyi mwezo
Mwemuli bebe kuru nezue na video mwajirabie. Oli imba ndoza na Roma alurabie. Lulavika lulonji. Lulavika ngo lulonji. Zue na yakoze video nonji nyo video vixi ni murunji nyo. Adebe bachi enyumiriza mwecho. Agamba tala banga kumuntu video vixi na nyiriranga mchala we Zuena. Chovola ba. Singa chisoboka. Bulichimu yandi badenga abera bebe ne Zuena. Kapo ya wechari together. Ile imiride wamu. Kape ndala jonzo kutuna no gama antene. Imiride. Eya babi ne bobi. Eya babi ne bobi. Na ye imiride. Kape ndala eriwo. Eya wa celebrity. Eya Geoffrey Rutaya ne Irene Namato. Eyo kapo na yo eyimiride. Eyimiride bulungi nyo. Na uwaza zezo. Samu Gombia ne Sophie Gombia. Kape yo na yo eyimiride banga. Toyinza ujibu usamaso. Mubintu bya alavu. Kape ndala eyimiride. Ngabombi wa celebrity. Kapo ye ya Patrick Kanyomozi ne Mbabazi. Lake Mbabazi. Na ye eyimiride bulungi nyo. Ndoza katusembi. Eyo kape eno. Kapo ya Rema ne Hamoza. Bombi wa celebrity. Omu celebrity nyo kumulala. Ne bombi wafoka wa celebrity. Na ye chai miridere rumi abantu emitima. Buli omu agamba. Zanero. Zesengo nkolebi ya Rema ne Hamoza. Zanero. Njagala nyo bakolebi ya Rema ne Hamoza. Njagala nyo. Na eche mwela bida zesente. Atezo sizilina. Okujako. Uoboli na sentezo. Ngoli na sentezo mubujuhu. Osobolo kungamba Zanero jango vele Hamoza wangi. Akasente noi wao. Nanti kugenda Dubai na kulia kubulamu. Checho kanze chemanyi te wali iwo chirala. Uwo ya gala just spending amu weekend nange. Ngoli na sentezo. Ngonkona kongu ngamba Zanero. Jangu just kwe kubia bifana. Tetusuka wao bibera out. Ndobyo kukangaze kutwala out. Kati wali wabagamba kasajia. Kwa kasajia kukeya galiza. Wachi katika koma autu. Wachi teka genda ini. Nzinda wabibera bia autu. I'm going out. I should sit out. I don't want to go in. Chenyizo gamba. Anyway. Yeyo story. Iwa data ambula kati. Ya Momo 19. Mono onye kumedi mo. Mono onye kumomo 19. Wabula abantu bayo gede de Momo 19. Yeyo kwe. Ae sento zidye kumugongo. Sente za Momo 19 ni utizufa kumugongo. Oyo no jeja ichuli. Ndi. Momo 19. Umanyi Momo 19. Yabona abona nyo. Ate mufamira alabika ya soso kufayo. So, bulichimu chakola. Abantu bachifula maulide na ye. Omukwano sikomera. Wechivanga chiganye chite. Omukwano sikomera. Wechigano chitamu nae. Wechite iladaranga chiganye noga momanyi. Chiganye katu chite. Buliomwasi gaze emirembe jejobu ndu. Kwesanga bukuru. Era tuja kwele kabukuru. Mse ndohoza wembiraba webito. So, celebrity nari yeyo, toti antino wajia kuteka kaka gambo, it will end in tears. Sometimes there are more tears in a relationship than it ending. Watch it again. Mdwainzo veda mukwano, nakawa. Ngana ya kabila mukwano. Nzao ngutabuti. Ngutabuti. It is the final channel, be in the know. I'm out.